Amina, mukama agulumizibwe. Katonda tafawe wekitiibwa. Yebala kunkumidde okutuuka leero. Amina. Uliriza kino. Abaana ba Isirayiri bamala ebbanga nga beegomba okulya ku nnyama. Naye olunaku lwakya mukama n'aleeta ennyama. Naye bwe baali ennyama ennyama ne batta. Bagirisa obusungu, bagirisa omululu, bagirisa okulwawo okugirya. Ulira kino. Buno bubaka eri ekkanisa. Tugenda okuyingira mu 2:24. Naye manya kino. Olunaku lwakya lumu, Katonda n'akeera ku makya n'alangirira. Emyaka egiyise emabega gye tuvudde, nga n'abamu oba tubadde bato ddala. N'agamba nti ajje obwavu mu kanisa z'abalokole. Katonda yayokozesa omusajja n'ajja n'alanga mu ggwanga lino erya Uganda. N'agamba nti Katonda agaggawazza abasumba ba Uganda. Ekigambo ekyo kyayita, ekigambo ekyo kyawulirwa buli wamu. Era ebiseera ebyo ng'abalokole baavu. Biseera ebyo nga bw'ogamba omuntu nti ndi mulokolo ba pasita nga bakusekerera kubanga be baayambalanga engatto ezigudde olubege, be baayambalanga engatto ez'ebituli era be bataavuganga mamotoka. Naye olunaku lwakya lumu Katonda n'alangirira nti Katonda ajje obwavu mu kanisa z'abalokole ba Uganda. Ekigambo kyajjanga kigamba nti Mukama agaggawazizza abasumba ba Uganda. Bannange tuli mu kukirabako, bannange tuli mu kukirabako, bannange tuli mu kukyeyagaliramu. Olwaleero waliwo ekigambo ekiyinza okwogerwa nti abasumba bafere, abasumba babba abantu. Nyinza obutakyogerako ekyo, naye ngenda kwogera ku Katonda kye yayogera nti agaggawazza abasumba ba Uganda. Bannange bwe kyamala okuyita ne kiva mu bunnabbi ne kidda mu reality. Katuwabaddewo obunnabbi obubadde bujjanga butuukirira nga Katonda abwogeranga ng'ekimu ku ekyo nti Katonda ajja obwavu mu kanisa z'abalokole. Tewali amanyi kyabwe kyabaawo. Katonda n'ajja bu amakanisa agaali ag'ebiwempe ne gatandika okubuuka okufuuka aga kalina, amakanisa agaali ag'ebibaati ne gatandika okufuuka ebizimbe, abantu abaatambuzanga ebigere nga babuulira enjiri ne batandika okuvuga amamotoka, wenjogera omusumba ne baba wa mukyalo era abaako enjawulo. Ekyaddala Katonda yajja obwavu mu makanisa g'abalokole. Naye baana ba Katonda tubeere beetegerevu nnyo, tubeere bakalaativu nnyo, ne guno omwaka gwa 2024 revival ng'eri mu kuyita kubanga ekyatambula ne 2024 ekyatambula amakanisa gakyali mu kayugumo Katonda ng'ayina engeri gy'ali mu kutereeza ekkanisa neera revival ekyatambula. Naye teweerabira kino, Isirayiri bwe yali ennyama, ennyama yabatuga. Katonda yatujja mu bwavu naye tuli mu kiseera eky'okuba abagezi. Katonda yajja ekkanisa mu bwavu naye tetukitwala for granted. Katonda yakyusa ekivume ky'abalokole eky'emyaka egyaliwo. Mutegere okukyalirwa kwammwe. Katonda yakyusa ekivume ky'ekkanisa. Newankubadde olwaleero ekigambo kyogerwa nti abalokole babbi, kiyinza okuba nga kituufu kubanga wabeera original wabeerawo ne duplicate. Naye ekyo sigenda kyogerako nnyo. Naye kannemere ku kigambo Katonda kye yagamba nti yajja obwavu mu kanisa z'abalokole. No matter what, Katonda bw'aba ayogedde ekigambo oba waliwo abafere, yayogera ekyo kyo yayogera. Ate bw'aba ayogedde aba ayogedde, kiba kirina kukolebwa era kirina kuba bwe kityo. Naye teweerabira kino, Isirayiri bwe yali ennyama, ennyama n'ebatuga, ennyama n'ebafulumira mu nnyindo ne batandika okubeera ennyama ya veri Katonda. Kyekyewuunyisa. Ennyama ya veri Katonda. Katonda ye yabaweereza ennyama. Ennyama tebabba nzibe. Bakeera ku makya ng'enkwale zigudde mu luggya lwabwe. Za veri ne ziryoka zeeyiwa mu luggya lwabwe bewu. Ne batandika okulonda alonze enkwale omukaaga nga tezidduka nno. Nga bakola bwe bati nga bazibaka. Alonze ssatu mbuno ne balyoka bagifumba ne bagirira mu busungu. Kakana muganda wange, vayo waggulu gye weewanise. Ekigambo kya Katonda okujja obwavu mu makanisa g'abalokole ye yakyogera nakati kikyatambula. Naye engeri gye tuli mu kudda mu mazima ne revival tukolebwamu kati. Nabagamba nti revival tekitegeeza kumenya kibaddewo. Buli wawulira ekigambo revival, it means renovation. Revival, it means renovation. Katonda bw'aba ng'aleese ennyama, enkwale ne zibuukira mu wansi n'okwata n'olya. Be careful. Tekutta, tekutuga,
tekujja maso ga Katonda. Tuli mu bire ebyokuvuga mamotoka yayogera Mukama. Tuli mu bire ebyokuzimba makanisa manene Katonda yayogera. Era na makanisa ye mu byalo bingi bikyakyuka. Na ye kiseera kino ng'ate revive eyita wegendereza ennyama y'enkwale. Eremu kuyita mu nnyindo. Katonda atujje wansi nnyo n'esigala nga yegwe. Katonda atujje wansi nnyo ojja kungamba ate bino ky'ovuddo biteeka katambika ensi yonna lwaki tobitadde mu kyama nkujjewa nkusangewa nkukwasiza wano ku mutimbagano bali bamaze ebbanga nga balumwa okulya ku nnyama naye ennyama yabafuukira ennyama muganda wange Katonda yaleeta ssente mu kkanisa kituufu oba obufere weebuli oba kinaye nga amazima nago gasigalawo nga bwe nkugambye nti original wabeerawo ekicupuli ekyaddala Katonda yajja obwavu mu makanisa g'abalokole naye beera mugezi nange mbeere mugezi tuyingira 2024 tuyingira mu revival ate yeeyongera bweyongezi Katonda okuba ng'asiikula obubi nga budda ku ngulu nga buli ekyabikibwa kibikkulwa tuli mu kiseera eky'okwetegereza ye yayogera nti obwavu abujje mu kanisa z'abalokole tubirabako kati era byetuukirira tulaba naye n'obusungu bwe buli awo wabbali tekutuga ennyama. Amina, Mukama akutadde ku level ki, sigala nga yegwe. Damu omufukamirire nga bwe wakolanga. 2024, ekkanisa egenda kuddayo nnyo mu mazima. Ya, era abanaalemera mu bubi Katonda agenda bafungula. Ekkanisa egenda kuddayo mu mazima 2024, tuli mu biseera eby'okutambula nga tudda mu mazima. Bayibuli bw'etugamba nti ekkanisa ey'oluvannyuma eriba y'amaanyi okusinga eyasooka. Tulina ekibuuzo ddala eno y'amaanyi eriwo. Ya gama nti y'oluvannyuma eriba y'amaanyi okusinga eyasooka. Fale tulabe ekkanisa eyasooka eyaba Petero ye yali ey'amaanyi kubanga bo tebaayagalanga nnyo kuwanikibwa mannya gaabwe baayagalanga nnyo okuwanika Katonda. Kati ate ffe twagala nnyo okutuwanika okusinga okuwanika eyatuyita. He? Nakugerera akagero kanka kugerere ng'omwaka guggwako. Manyi buno obubaka bw'abaweereza bokka era gwe atali muweereza yitawo buyisi. Kakugerera akagero ke nabagerera ngo okolulala. Nkakomyewo kubanga omwaka guggwako. Nakugerera akagero ak'ekyawandiikibwa Yesu Kristo yali ayagala okuyingira mu Yerusalemu. Nagamba sisobola kuyingira mu Yerusalemu nga situdde ku kintu. Sisobola kuyingira mu Yerusalemu nga seebagazze ku kintu. Nabagamba Katonda bw'aba ayingira mu bibugo bye ebyalo atuula ku muntu. Abaako gw'atuulako era ffe abamu atututeko n'atwala mu bifo by'abalogo. Netutekayo amakanisa Katonda atuula ku muntu kati nagamba sinza kuyingira Yerusalemu nga situdde ku kintu kubanga jjukira Katonda mwoyo mwerere buli lwaba ayagala okukwako wayingira oba okubaako kyakola atuula ku muntu kati nagamba mundetera akalogoyi Yesu nga yagamba olunyiriri olwo olumanyi bulungi olimuweereza Yesu nagamba mundetera akalogoyi nkatuuleko Bayibuli egamba nti bwe yakatuulako bw'ati akalogoyi kali kampa ekyokulabirako era olusika nkyalenjinga abantu bali bwe baalayalirira engoye bwe bayalirira engoye nga Yesu ayingira mu kibuga bayalirira engoye mbaleeta amasuuka gaabwe awo webawubira ddiini weewubira amatabi baleeta amasuuka gaabwe ne baleeta ensansa ne batandika okuba nga bwe bagamba nti ozanna kyokka Yesu teyatambulira ku ssuuka ze bayaliridde kalogoyi ke katambulirako kikuwa ekyokuyiga. Yesu ye yali atudde butuzi ye atuula ku ffe naye bwe batuuka okutwalirira ffe be bayalirira ffe be bayaniriza ffe be bawa ebinene ffe bawa ennyama n'amatooke n'enkoko kati akalogoyi ye ffe abeebagala Katonda gwe Katonda atuula ku ggwe era ku ggwe kwagenda otuula alokola ekikaakyo atuula ku ffe kubanga ye mwoyo naye bwe yatuula n'ayagala okuyingira mu kibuga kubanga baba ayagala okukola ekintu akozesa omuntu naye akalogoyi ssebo ke katambulira ku kusuuka ke katambulira ku bye baayalirira nga ye ali kuko kwatudde ekyo kitegeeza kinze naawe Katonda ffe be yeebagajja n'atuyingiza ebibuga n'ebyalo naye 2024 sigala nga yeggwe vunnama nga bw'obadde bano abantu abatwalirira engoye tebakukyusa bano abantu abatutegekera tebakukyusa bano abantu abayimbozanna tebakujja ku mulamwa bano abantu abatuwa sipeesi nga tuyitawo tebakukyusa Bayibuli egamba kasigala katambula kasigala kewombese kasigala ekitiibwa kakiwooli akatuddeko tekatwala kitiibwa kyoyo gwe kaweese. Tuyingira 2024 omwaka ogwa revival omanyi revival yatandika sigala nga yegwe bweba Katonda wayogeranga naye ng'ofukamira okuvuga emmotoka y'ebbeeyi tekikugana kuddamu kufukamira ddamu ofukamire nga bwe wali ekiseera kino ekyaleero ennyama ereme okukutuga Mukama yeebazibwe iya Katonda yajja obwavu mu kkanisa z'abalokole naye ennyama bwe yajja ate yabatta
Enyama weyaji ate yabatabusi. Baji janganeba futukira munyindo. Nedda, tetulina kuba wetutyo. Njogera kukufa mu moyo. Olwebyo byetutuseeko. Njogera kukufa mu moyo. Olwebyo tumaze okunganya. Entisa negenda. Nga tochalinga woli. Njoi komye okulya enyama. Noko noyo noneka. Eh? Kalongo yigwe. Tochakakanino lye yakutulako. Wabula botambulira ku ngwe zino ze bali lido. Ulilanga gwe. Siye gwe. Nawe manyi Katonda jakuje. Ye yakuje okutulako. Katonda akunkumire. Akulwanirire ntalo. Sida kino ekyalironge kanisa demu mazima. Katonda sida kino nge kanisa alimu kujoza. Sida kino nge kanisa alimu kuterera. Ino kutekebwa tekebwa olw'omulembe ogusembayo. Tekebwa olw'omulembe ogusembayo. Kanisa ino kube yamanya iyo mulembe ogusembayo okusinga eyasooka. Jukira kano talekanga ko chaji. Kibuyagane bwakunta ntya. Oba abafere beyongedde batya n'abamazima bagenda beerawo. Oba obulimba bweyongedde butya n'abogera amazima bagenda sigalawo. Abatuukivu tebaligwa mu nsi ng'abaavu bataligwa mu nsi. Yesu yagamba abaavu tebaligwa mu nsi. Ekyo kyo kyankwatako nnyo ne nga abaavu tebaligwa mu nsi. Yesu yakyogera n'abatuukirivu bwe tebaligwa mu nsi. Kale nno mu kiseera ekyaleero nga tuteekateeka okuyingira omwaka omujja guno gwennyini ogwa 2024 gwe tuli mu kuyingiza. Weereza mu maanyi nate, weereza mu maanyi nate. Kati ky'oba olina okukola nate linyuwalinga endagaano ebupya ne Katonda. Mugambe mukama ntuulaako nate nkuyingiza ebibuga, ntuulaako nate nkuyingiza ebyalo, ntuulaako nate nfulumya ekigambo kyo n'obuvumu. Teweerabira kino, tolyanga ennyama ennyingi n'ekuntugira enkwale nga zigudde. Sigala nga yegwe bitukunganyiddeko oba byetukunganyiza bireme okukyusa embeera zo, bireme okukyusa obulamu bwo. Sigala nga yegwe. Kwagaliza obuweereza obulungi, kwagaliza amaanyi mu mukama waffe. Saba Katonda w'omugulu akumpeera ekisa ekirala. Waliwo ekisa ekikuwaniridde ne kikutuusa w'oli era nawe biraba bigenze bituuka. Naye ate waliwo ekisa ekisobola okusitula ali nekikwongera ewala. Ate wala batusobola mu kitiibwa kye tubaddemu ne tweyongera mu kitiibwa ekya waggulu. Amiina. Ate kimanye kino ekkanisa bulwebeera ng'erina amaanyi erina okuba ne revelation. Saba Katonda akuwa revelation kye tuyita okubikkulirwa kye kyetaagibwa mu kkanisa eno ey'oluvannyuma. Kama akunkumire. Sigale ndi omusumba mire. Bye.